Igokola homemade meat kebabs ewaka ngokoseza enyama joguze ku butcher ngobato ina mist meat. Video jimpe like take and favorite yangenda kusawo following kati. Banange ejunga twakoze chap era e procedure ya mje tugendo kubanga tuitamu na ikambere kiri ya kuchino. Inzo gamba antino mkwate mu mwemisingire nyama. Sategezeza ntino sisobola koisa mist meat why can't afford it. Njagala nyo fumbira omuntu atasobola ji affording ajigula mist meat because half just half ya mutwalo gumu ne kitundu. Niwe omuntu atasobola affording nga sogula ka quarter ke na ka missing nga we tukoze wano ne yekolera mu kebabs oba chaps. So ngenda basaba si kyogera kusula katale ka kintu kyonna sigamba bantu bekolera kebabs ewaka oba chaps ntino restaurant zigwe ba hotel zigwe no. Wewe omuntu aliyo nga swa no maro mwaka nga tagenze mu hotel tagenze mu restaurant. So we are following the same procedure nga twakoze jjo. Tugenda kwata mist meat ya feje tumisinze tutekemu carrots nga tuzikamudde ozigulatinga no zikamula. Tugenda kwata tumisinge ne green pepper nayo tumamu misinga nayo tumukamule tumutekemu mu gundi ya fewan mu birungo byaffe. Era tumalirize tukwate n'obutungu nayo tubumisinga nabo tubukamulemu amazzi nabo tubuse omuli mist meat. Engeri gye nkikolamu yengeri gy'oba okikolamu. Tulikola homemade. Kwata garlic naye mu misinge naye omukwate omuteke mu mixture yo nkiddamu. Tulikola homemade. Kwata same fresh coriander ne kotimiru. Oh, sorry, no butungulu obwebikola. Bomaiza teka mureiko munyo ne black pepper. Chota ina tochisamu. Na yo munyo go it's a must. O ino guteramu at this point. Teka mo munyo, you apply what's enough. Kwato mixinge. Nga wala yengeje nkulamu. Kwato tekemu wheat flour. Ewa engano. Okwate odemu okolechi. Engane ine tuyambo kubaini. Ngo kubira ngeju kwati dewamu. I don't advise so kasimai jifumba kungara wede bagamba. Obo jikwata simai no jibrandi. Nga no. If you can't afford buying the mist meat, wegulie ka chopping board ya katono wo inayaka bawoko, funa akambe kwa totaniko missinga. So at this point, tugenda goya, tutademu akangano katono kubaininga. So kujifula kebabu, tuteka mu chili powder, ready chili powder, unobukamula yobatunda kuduko wechukumi. Kwa toteke umamididemu, kora ba, akasubura, oba kora ba, chigerugu, chokola chicho ya gala. Kwa to dividinge, nga wala engeje ndo dividing amu. So kati enja uleriwo, chapu webera ya round, kebabu webera mpamvu. Kwa to ojirolling nga mpamvu, nga wala engeje nchukolamu. Jirolling nga mpamvu. Gomuchara liye fukula nobera creative ye waka. Omwami wabagu zeka kota Kenya waka hafu Kenyama. Lekilo mufumbire bintu bya supu byokka. Bera creative, akomeo kongo mkole de chips kebabu, ba chips chapu. Kwato menya majigo, umajigo muno, kwato umamiremu ko otunyo tutono. Bobo tuina, bomaizo kumamiremu otunyo kwato whiskinge. Bomaizo kuwhiskinga, tugenda kwata tuseko buto wafe kuchi. Tugenda kwata tuseko buto wafe kusigiri. Ngabula bengeje nchukolamu, nawe yengeri jobo kolachi, nawe yengeri jobo chukolamu. Buto wajja, tugenda kwata tuafrainge gundi zafe, tuafrainge kebabs zafe. Osoka nozi afrainga kwa katono. One, zitu yamba okubanga ziguma bulungi ate nno kuzipreserving asenga obokola restaurant business kitegeza client wajja ogenda zikwata bukazi nga bamazo zi frying ozise bwisi majo zi deep frying nga client yaze client ajja kumanyira ontino ekintu kyomwada kiri fresh nebo nakwata noziisa maji ate client naje ate yano damu nozibugumya microwave obyagwako. So yetu malo afrainga, nga wole ngeje nchukula, o afrainga pake nyame no weja. Oso afrainga kumale dachika zo tano, kudachika munana. Eno mist meat yeja. Abantu weda abagamba, simanye nyamu wate genda kuja. Ebe genda kuja. Kwa to ise maji, ero deep frying. Oso isa maji emirundi ngena, bo isambo deep frying. So abantu weda abagamba we nyamu wate genda kuja. You give it time neja. Because ne mist meat je mugula mu supermarket. Ereva munyama. Era ye nyama eno real. Rakwa no bakozesa ka machine ne bajigonza. Ne wano tusazeo chikola homemade. So that ino nawo omuntu aliye waka. Ukyekolerako. Because waliwo abantu abaliye yunga ebintu bino mubyegomba bwegombi ku social media. Mubyegomba bwegombi ku zi menu. Nenga tusachi affordinga chikola chi. Kuchigula. Nenga toso okwata n'okyekolera ewaka. Family yo n'eria. Abaana bo ne balya. Omwami we n'akola chi. N'alya. Jukira nze chef Joshua Omusisisisi. Nenda kusaba omfollowinga katwato nako omfollowinga. Okay, tuina Super Kitchen School of Kebab Kambalista Training. Tuina intake gendo tandika nga nya.
March eno intake eri gwayagala kwetandikira business buli kintu kyola bawo waguru ku list ogenda kuba okisoma intake eno egenda kuba ya mitwalo 9 nengenda kuba njiba wera ku mitwalo 5 mitwalo 5 ebirungo byonna bibwo okwo ne fees zonna zikola ki ne fees zonna zibwo okwo.